Tuchali ku Bukedde TV mba kulisayo mubako obo era tuli mu Akabbinkano banaffe ndine mwami Kibiina nsegumire yekiyama eyakutebendera ya NRM ku bwa meya bwa Kampala Central ate nina mwami Serunjoji Senabuli ya Juma ali wali eri yali ayagala bwa kansala ne mwami Sendi yali wano yali ayagala bwa meya bwe Rubaga mwami Sendi ngotuse ensonga nga ntunulira okulemererwa abantu ne batuuka okweta mu ekibiina ne bagamba yennajja yenna tugamba nti mbagala bagenze n'oyo kati badde ntusa zibuse ekitu ekyo kibuzo kyo mukama waffe ensonga eyo ntuufu nnyo abantu bajja kwetamwa naye nkugamba nti omuganda wange yabadde agamba nti lwaki olinda okulonda kumala okuggwa okulonda bwe kuba kutegekeddwa era olusooka n'olaba kugenda kutambula kutya naye gwe ayesimbyewo togenda kuba mutiitiizi n'oyingira akalu kitwakola naye bwe kwaggwa essaawa ezo batugamba kumi kitundu ne bagoba abantu ne mulayini abatona ennyo abaaliwo ne tumanya nti kati tukatulira eddala ebikoleddwa tugenda okuwuliriza Integration results, presenting officer, abasinga bazganyi bazimbi abaana. Bada niko kulangirira provisional results, twaliyo ku district. Niloka balangirira zone jyo majira n'abantu bali registered, tebawira na bina. Niloka tuli afunye runana mu. Kakati kazizu katono nnyo, ya kugamba muganda wangu. Bali senda bichi. Okidamu, okidamu. Nti gwe zone jyo yogera ko. Semu. Ah, in particular, zone jyo yogedde ko yorunana no wabina. Waina agent wo batu bamuina. Agent yaliwo. Che kugaidi ba presiding officer wena badde ntandi kana chino nacho ogende baba teka mu emitima jitategera no wasaba presiding officer no wasaba kibaita DR medication form bazi bama kiri ku record eh right yo abantu bagamba ndi ndo wakati batu kambu walide ndi batu gamba order from above iri ku district tele kuziba echo si kitofu yetu bazite ewa bujuzwe kuliyanti kati abantu webana ava mu kibiina bwebeta mu ekibiina abantu obusungu bwebalida abakulembeze bafuna dola muganda wa mukama wa fitango ndo doctor bwatarebe nti enkola ina ajirungambya abantu babira n'obusungu obulabi bakulaga ku TV ya Fenganzi ya Bukedde abantu banyivu abantu ate ono kyagambye mu omuntu ayiza kadi mutaba wa kibiina ono bwanage ndira mu mbere ndo muganda nge kibedi ajja kumala kitegera nga tuba muweddeko sebo omuntu ayiza kadi ayiza kadi tabira wa kibiina taba na nsonga lwaki ayiza kadi Asoka ni yebala mundi chemba dengo bache ichino, chemba dengo subila techiriyo, katikadi ya wanyo wachi, wow. Ina sinza kuhisa masu bandu wow. Ina president wa femisebe no jomu gendele, tanda rating abandu. Kastava bandu basituka, asoka na anonjilisi wachi basitusi. Ndengo na nukula bandu wa limu hundreds and hundreds, ba yuza kadi. Mwujituwale mboroku wa mbosiwa achivina tima ina mwujituwale light. Mwujituwale light mbiyo kusaga. Mwujia kusaga nga achivina tichinisi. Ku bantu abasazeewo nga boogera nti ffe yennajja gwe tugenda naye naye NRM awanyi waawo neyanziza nnyo ngenda sooka okuddamu mukulu Kibiina yabuuza nti mu structure Senabuli ya Juma okomawa omwaka guli eri oba ekifo kye mbaddeko mbadde ssaabawandiisi wa subcounty ya Busega na Tete eyo mu Rubaga district tugiyita Rubaga South C nzabadde ssaabawandiisi waayo Na hiyo mulundi guneno twagambye nti tulina groominga era n'embeera nze yagireseewo bannabusega bonnabo n'abannarubaga bakimanyi bulungi tulina groominga ba leaders naye nga Senabuli ya Juma nina kuttira ata abakulembeze abavubuka bangi nnyo bengenda okuttira obukulembeze nga tulina twagala tubakole ki y'ensonga lwaki Senabuli ya Juma nakomye kubeera publicity kukyalo nsobola okulaba nti nno tuleeta titu groominga abavubuka abaffe ki Nti Juma Senabuli wemva mbwa kansale sawa ya leero ate nkyogenda kusanga nze MP wa Rubaga ogenda kusanga nze meya waki wa Rubaga mu myaka eje giba gikola ki jijja so n'olwekyo y'ensonga lwaki nze nakumye waneno wansi ekyokulala tulabye ku mawulire tulabye amawulire agataliiko nfuufu buli lunaku okuva kaluka neno wekaggwa embeera abantu gye balimu embeera eno naddala okusingira ddala abavubuka Kwanza kati wolaba omusajja go agamba nti Juma nakuwangude n'obululu mwenda wa myaka 5-8 nkaga abavubuka sawa ya lero nga nabo n'omutima gwabwe babadde basanyufu nga naffe mbukulembeze tulina Senabuli ya Juma agenda kubeera nga atuyamba bakoze kimala atano twafunamu n'obuzibu bwali bw'amaanyi mukulu Kibiina obuzibu obwajjawo bwali bw'amaanyi tango doyi yategeka akalulu ku lunaku lwe rumu n'ekigundu lwategese akabavubuka
akaloko kanso kakati abavubuka abaffe banyi ne basoka ati ne badduka kuwa era nze tosobola kunganti emivu ye gyakoleddwa mu Central C emivu ye gyakoleddwa ekabale zone emivu ye gyakoleddwa mu kitaka nga bantu basomba nabe natete nabe mutundwe bajje balonde mu kitundu kyange kyebusega baba we kadi eziri fake kyabavubuka banabera basanyufu era ensonga lwaki ogenda kubalaba nga kadi baziyuza mukulutera kaya onenya onenya oba kankirete bwente mukulu senabulya yesebo omuntu oyo atuuka okugamba nti nze bintamye talina mutima gwa kibiina omanyi nze ndi mukristaayo ate mwena muli basiraamu naye waliwo abasajja mukama waffe Yesu Kristo alina be yagamba nti mungoberera si lwa kubanga emitima gyammwe ginjagala naye munjagala olw'okubanga nabawa emigaati n'ebyennyanja ne mulya NRM omuntu ayuza kadi ajiyuza olw'okubanga tawangudde oba olw'okubanga ekibiina tekitambulidde ku principles za kibiina kya byabufuzi naye yanziza nnyo nze ngera nyingiro ngawo omusajja omuganda mbagamba gwenti nti enkima buli gyekoma okulinnya omuti waggulu gwasigadde wansi gy'okoma okulengera obwereere bwayo emivuyo ginabanga tegikendedde mu kibiina kyaffe eky'NRM party era ogenda kusisinkana ebintu ebyo bingi mukulutera kaya omukulu Juma atugambye bulungi nti anenyeza abantu babiri n'agamba nti mukulu Kigundu yateekawo okulonda kw'abavubuka at the same time ne mukulu Dr. Tang yateekawo okulonda kwaki kutwalimu n'agamba nti abavubuka abasinga baagenda mu Wakigundu kitegeeza nti mobilization ye yakole mara akugamye mune kiwo omwaganya munne okusomba abalala eri nabaleta mu wano kitegeeza ki nti bali abavubuka bali yesiguliddeko ko nibagenda kumwagalu tebamu wakalu kuba bali mukulonda kuliwa kuli kiba kiri ye message baddemu neche ndi jja kutegeeza kiri shimu abatulaba ne mukutera kanga batuli wano fenna omuntu anagwa di omuntu anawangula di kitugenda mukalu nga tuyina expectations tuyina ebisuubizo bingi byetusuubira nti singa yesonga kyolaba nti omuntu omu agenda mu banka n'asingayo ennyumba gye yazimba edda n'agenda aleete ssente asobole okubeera ng'ayimira mu kalulu omulala n'atunda kyabadde ayina asobole okubeera ngaakolaki ng'ayingira mu kalulu nti not until paka nga tumaze okumanya nti tugenda mu kalulu bino bye bijja okuvaamu nja kuwangula oba nja kuwangulwa nze abatulaba mbadde mukalulu emirundi emeka ebiri amazima ddala naye nga bwe kajja ebizibubeeramu naye nga amatekikozeyakuwadde se omukisa nze ndowooza se omukulu mukulu akalulu kano omuntu okusinziira ku programs okusinziira ne ngeri enkola gy'otaddewo yesobola okuwanguza akalulu akalulu abantu balonda akalulu ne walowooza nti tebamuwadde akalulu baba bamukozeekyokulabirako nze mu kisenyu wano mukulu Salimu Hulu mwava yafuna obululu 7-5 obuvuka mu babusuka mu 7 nze nefuna obululu 28 mu parish emu erimu zoni zimeka nya yafuna obululu 7 n'ekintu mu parish zoni emu yafuna 2-5 naye nze nafuna obululu 28 so ekitegeeza ki nti ate nga obuzibu bwaliwo abakeba agentsi bange baagamba nti mufulume ne bafuluma mazima ddala ne bakuba n'ebikonde n'ekyo nakikkiriza kyenja okutegeeza nti fenna kulabula muto muganda wa fono mukulu Kibiina ndagula wakale kigawe muwa magezi amali Kibiina wayogedde nti mu kisenyo yafuna abimu omunaana abantu bafulumizibwa ne baba kubano bakoba nakireka kubanga wala agaseewo kakati kitegeeza magnitude senga yagendera awo times I'm not feeling. Nawo kimanyi bulungi Juma. Nawo kuisibwa ayesimba ugwe agamba nti bakubba. Naye wenyini omanyi byewakola ki? Omanyi byewakola. N'olwokuba nti byewakola tebyasoboza kuwanguzisa
kati sawa zino ugamba ndi okubira kwakoze echi kwabademo bobanga wasobola okuya nabe agent ngati batute mutawana kumanya bude batandise kulonda ngati batute mutawana kumanya anti DR forms bayina okuzifuna nga bamaze okubala akalulu ngati batute mutawana kugoberera box wowe ziraze nga kuwe nyine okitegedde nti mubademo obuzibuzi kwota report nine ekintu katono nnyo nine ekintu kyentunulira mwamisendinga tonajja olwalera ani kizibu lwaki nkibuuza bwe mubanga ba agent sibamwe abamu amikibedi babagobawo abamu amisendi babagobawo abamu kulusula babagoba juma babagobawo olwalera ani kizibu ani kizibu tangaza ngira kuchida mlinga zinatuka baada ya kalutuketegete tekede muganda wangi kibedi yatusero gamanti oli mu structure ya chi tulabedi dala obaddo ina wotuse akaluli nakalimu ngana iwaga ya kalimu ila ne simba na conference kiliza ya wotwe simba wele nafuna obulu mu aya wangu lichife chiro baga division na kati ali mu tebe yafuna mitwale ibili mu liko zibana ba kutiba zina nange ne funa ibili mu nezira ku ground bakuba ndiko kachi gundu eh bakuba ku ya na kibana kiliza tebanzi okay eh ilani tugenda mukairana na kiliza ngende mukwana ne kumukoloko ko kulaira nali wonde mukwana mu ngalo which tibo mchala jinsi bwao kakati taliko okuweleza zilisikala ku ground ngaze program za zizi yanga na na wemba de mukamba na sentu ye ja ise no gumune chuna na wemba de zimyaka itano budde wolba de program ya yekuri daba kuvuka ba chala butale babo bo afu yidenze tubuzizao ngaze chikulembera mulubaga yuna bereze yanga mikola zino you see a life who said ziganye nezi topinga watene bayigiza nokola lwachi zigana binanga zijandi bantu kakati ntuka kuchino njagala kumujira ino kumulaga tfenda tade ku ground bwenduka kuchino wotuta long system amika yabuze chibuze chirungi na gamanti chichech ali muzibu obuzibu sorry obuzibu bandafu abatukulembera abakulembera kachoka akakulembera tangodoi adeya labe weakness zenga wotulaze ku maulire echunji bola bo sampling ro muntu atagira twalwe chokola ngapo kende chekoze yetulaze chali mu east mu west everywhere buda ku mchaka lokana ndika bukedde koze muntu munonji nyo tukwebaza wotulaze chiliyo kakati bwatatereze bintu ebiyo ne tusigala mu mbere ngo muntu ngondo bwakugabye nyiri nyiri akiza ati mu kisaji yafuna kulabiri mu munana abana be baba kubane babafulumia nebiguni nebibakola chi detector system kwa night ya bidaba ekitegeza he was lucky magnitude neta gejja kwa certain level abantu basi badala atekira lokongereza kuja mami sendi tumukiriza unzi kensonga one yinyi mkuru kibedi achiyogeredde inti waliwe chali mu kisenyu senga che alla katogya move amgo tukiriza fembi nayi magnitude negejja kusinga wao negeda imiruka sije manyenye yabwe kamocha gira warala chimena chimatu prying sekana yulu ayogira kati bigambye tukola chi bemoge singayo gizo chi nini kati leo wanozi eka techi kati alabye ne bachimuru zako ba samplinga ko ne sampling leta ba nene burungi kati fetu gamba tiri gwanga lya finger tutwa tuzali na bana betujye kuleka mu gwanga lya fini kutambulira ku nkole iyo kati wa ro chance mbunawo biwakola obimaji na uri byakola ani asingo kole bigi zisibuja kutambulira mwe bizimwa mikaya sichiwagira zisiwagira kujja mu kalulunga ndoza anti ninakujifeka kumbera ya kubba tukakitusuro kuangulo tukakitusuro kubera mu bifo bwete makatambule bwetu chegwanga tulise tutekewe mbira ndi akaluka suro kubera akawenkanya kwanga we have machinery police tujilina abagundu bende mato bamenyi ABC they must work take an example presenting office or inzo talks to testizing na bando bakulembera ngo muno kati banaye botuma lokulonda wadobadde webase dedication form yoni nojikwasa ne ati kwa kenyenyi presenting officer nojikulembera kujimule message kolachi ojikwata bujulizi webuli embere mwami kayanga bagale gwanga lya fi fetu jya kadi watu ve utufe bona banga tutambile ku msinju egwanga tulitegese bubi tutajja kukiliza bwana juma kiche chokola kiche kirino kolebwa echi sokera dalam byonna byonna nga NRM party bali no kuteka wembeera ntumanya nti kuba batugamanga bulungi nnyo nti obudde esaawa biri akalukagenda kuba katandisa okulondebwa naye akaluno bijja saawa musanvu okutandika okulonda okwetegeka otegeka baketi saawa munana kutandika okulonda enkuba netonyamu akaluno kagwane ku saawa biri ebitundu ebimu so obudde bwaffe bunene abantu bano basulenga nga bategese bamanye nti kubera bwe bulu bwe tugenda mu masa obwa ba MP tebanna balondibwa ba mayor tebanna balondibwa ba mandija iba kumande naye wetuna abakwata lord mayor wetuna abakwata ntuganti nera nabo yembera je tulese okulonda kutanisa sawa munana
Olwe bana jawa neno. Ono chibadi sana kati ayogiza wano chilimi. Nani bade sijese wu. Ochuida bulu unji. No, kusinzira we nkumanyi kwanze mpangade kwa na wu. Na ye, mbagambi enti. Nisaba nechidala, nisaba nechidala. Because we are, mbagambi go forward. Way forward. Mbagambi echi intu chimu. District season we tubanga tuwaziru Katinga feru waga tukulembiru wa chairman Chitata Abdallah. Na akachiko ke. Na baba wewe kumanyi. Omukuru katori gestura uwe Rubaga. Na ya wewe kumanyi Rubaga district. Ntiolese petition yo. Aina wakulachi. Na yebio nabio nabio na feva kansala watu gamienti. Hata mduke cha dondo watanga. Jibi yako zechi. Kakati bawa nena manjiga wigigaluwa. Uruwe songa. Uruwe songa. Kuliku district kuliku lawyer. Kuhandling such petitions. Ku national wewalichi. Wewali lawyer. Katiba lawyer baje. Baloya baje kuma district. Kubato jaga makatinga Rubaga district nkugambi. Bakansala tuwera tuwabade over 50. Abe simbie uu. Rubaga mwalondela wa kufuna chairperson wa district. Mwalondela wa. Akalwekage na kumambu bado ni kabela nkachankala nye. Mwalondela wa. Uwembele ya liyo. Kagwela kuchadondo. Mwachi mwagenda chadondo. Nga mwina district ya mwe. Ata chotekeza bantu berubaga mwine chimweta kuteleza anga mwe. Bantu so sitanga. Kumanga akalulu akasoka. Aka district executive. Kagana ku district. Ne kama emirundi yebine ngakayika ne mulaba tanga naba ita kuchi ku national headquarters ku headquarters za national emukuru watanga chitegeza ndi mwamu ino obuzibu musoke mwetereze ngalubaga district musoke mulu ababadde betema eruwero bembaga matia ba derubaga boke baba bamaze eh etulaze bitu ushaka mifukalaga the entire country onona jja kwa byekibina chakatamanye mulwata amanyete ekirwadde we kiri sinaka ante chiri wo edo time bomb ekirwadde we kiri NRM ne nawe vunanyizibwa sa jama wulire atulaze ngamba bokoze ekiganga natwa ke Bwana Senabuli yango maliriza jagala gwejjo kuumba umba ku nsonge eno Bwana Senabuli ya way forward erichi kiche kirino kolebwa mbagambye kirino kolebwa fesawa ya lere Rubaga na wandika petition yange because no nze wembanjo gira njogera otandikirawo eh kubanga kine kiri Rubaga kiri abusega kye kiri mugwanga lyonna ebusega twate tusobola kugantu gena kujayo majambi ya kwetema kuba kandidenti yenyini agenda agababu sabuni. Yerewe wenda bibakula. Agenda agababu sabuni. Eye mbera president wetuba dekololonga tusabira. Tuwe sabira gana. Ba candidates. Ya gambe temugababu sukari. Temugababu sabuni. Mugena kule tembera. So ebintu ewe banabanga tetubita deko dala emphasis. NRM party nga tetubita deko emphasis ya amanyi. Echibinoro chikolachi. Chigenda. Bwana Nsegumire. So. Mukulu seru njoji ya mukulu sendi ya gambie. Muli ku timing bomb. Yes. Nti muli kwegamba esawa yonna bomu ebwatuka ekibiina kwa ekizibu ekiri. Abantu bano bonna tibagala kwefunulira. Ebizibu bino tibivudde ku national. Bivudde mu bantu bo benyini. Abali ku ground. Kubanga nkwadde ekyokulabirako omukulu angamba Rubaga angamba asingolingayo out ekyalo kiki ekyalo kimu. Ebyalo ebyalonzi byabadde biki bingi bakansalazi babadde bangi mu Rubaga wanne ekyono mukuru kuba mukuru wana badde yomu bameyazi mubadde babiri mweka tubadde babiri fetubadde musambu naye ko ngamba otya nti osingolinga out ekyalo kiki kimu bwe kiti naye nga Rubaga erimu ebyali bisuka ekikumi ze singolinga kimu ngamba mukuru okay ekyalo erimu nze ndi muzoni mwende byalo mwenda kyentegeza njagala okulaba okutegeza abatulaba na abatuliriza nti go olese bwaye ruzinze gwe kubidde nduru kati ayisemu kubanga yabana ni majority ayisemu yabana ki ni majority yo mutaddewa go lwacho gama anti bibinyo kusaidi yo kubanga waluzinze lwacho na ayisemu yita gama anti birungi era lwacho gama anti presidential jangu otuyambe ko fa baruzinze kati ayisemu abagerechi ngamba wengi fenna twetunulira mupati nafe bitwakoze abantu kuchalo abalwanaganyi abakoze enso bitu muzimanyi kuba tusula kungamba ndiwogeze mukalu ngatasobode kumanyana na agent wo abamba candidate tabade na agents ngatamuyina chukaga mangenda kuwangula tayina agent agamangenda kola ki ngenda kuwangula ngaba candidate sabamu mukamara central obade balo ne wentuka nayo kuba masimu nangawai munnaye ngatoyina agent wo wanu ngatenze kola ki zenkube simu kato ngambo tanti obade obuzibu ngakuwe nyini tobade mutegefu kuchi mukalulukano nabwe ngambi nze esaba ekintu kimu nti abantu ba Kampala Central bayogedde twayo zade parishes 12 18 zakoze ki zalonze
parish ebiri zisigadde kola ki okulonda era omukulu w'ebyokulonda agambye nti nze nkyakola ki nze nkyakulembedde era nze ali provisional flag bearer nze nkakasa bwenti nti neweze tunalonda parish ebiri era nja kukola ki ngenda kuva omwana omuwanguzi kuba difference nene ate ng'abantu ba Kampala bampadde akalu genuinely bwetudana ku TV netukubantu nti batukoze bubi kati bali abalala bakubya akalu kaabwe nga baagala omuwanguzi waabwe awangule era nga yewangudde lwaki ogamba nti babbye singa wayiseemu tewandibbye wetobbye kati bakubye kubanga tewakoze eki kubanga tewayiseemutunatera okumaliriza tunatera okumaliriza njagala mukulu Kibiina jasi mudakiika ngaemu owunzike tunatera okumaliriza kwebaza Bukedde nti yasobola okulaga ebizibu ebyeki ebyenjawulo nene mu bibiina ebirala ebadde babitukola ki babitulaga nze nsaba ekintu kimu nti tukkirize nze nyina omutima gwa pate nze bampangula emirundi emeka muhena ali mukamyufu newakubadde nga nalinda bannanyinawe nali ntuuse naye nga nti mbikoze eki ndimaze katukwatagane n'omuntu omulala n'abakoze eki anaabazi nze nsaba nti nga bwebagambye nti bataddeyo petitions zaabwe bazitaddeyo eri ku national bazitunuulire bulungi n'enkola entuufu bwe babakkiriza nti kakati mune bakuwangudde mu butuufu hei kola ki kubanga tukimanyi bulungi waliwo abantu nga mukulu kyawadde nti zooni ezimu zirimu abantu 8 naye muli gyese mulimu abantu bimeka 5 tukimanyi bulungi nti waliwo abantu ba NRM bwe baali bawandiika abaasiga era mukulutanga yawe ekyokulabirako n'agamba yali agenda eyiganga bw'atuuka eyiganga n'asanga abantu nga bali mulimu abantu bameka 40 kyokanga aba NRM bali bimeka bibiri awo yabibuuza ati kyamaani bano bamanyi bonna nti mbamanyi mugende muki njagala tumaliriza nuludini wali aŋŋamba tusibule buli omu kukozesa seconds okusibula ntandise ne mwami Senabulya neyanziza nnyo nebaziza nnyo Bukedde TV okubeera nti mutukyazizaako waneeno nyongera okwebaza era n'okukakasa bannabusega abalungi abaagala mwenna omulanga gwammwe nakoze petition yange naye bagaana okuddamu petition yange n'ebigambo bye natadde mu petition mumanye ekintu kimu tisenabulya Juma ali mu kalulu independent ngenda kwesimbawo mbaagala nnyo bannabusega abalungi bwana sendi tusibule nange nsibula bannalubaga bonna abalungi abampadde obululu obulungi tabadde mivuyo nga natete lungujja akabawa alimiruka emiri gyonna gye twawangulidde waggulu ennyo eyo gye baakozesa obuvuyo gyonna ngaate n'obujulizi bwe buli bannalubaga mugume tusuubira ati abakulembeze baffe ensonga bajja gyetunulamu bagirabe petition gy'eri era etambula batusuubiza obutasukka nnaku bbiri kiggwe bannalubaga mugumeze ekyali mu kalulu tetunnava mu kalulu nga bazenga babiteekawo zirina okubaweereza kubanga mwasiima mbaweereze tweyanzeege mukulu nsegumire tusibule abantu ba Kampala Central municipality okunteekamu owesibwa mazima ddala balabye nti nsaanidde ku bantu bonna abadde beesimbyewo balabidde ddala nti nze esobola okukwata bendera ya NRM neyituusa muki obuwanguzi era mbakakasa sigenda kubalekerera nja kusobola okukola bye mbadde mbagamba ngenda biteeka mu nkola musobole okubeera omundi omulala ngera munneesiga era nga mumpa obwesigwa tweyanzeege njagala nange mbasibulire wano banaffe abaki